Otandikidde sabbiiti ey'okubiri ng'abasumba ab'enjawulo bakyeyongera n'okuwaga ssaako n'okuzzaamu amaanyi abantu ab'enjawulo obutasubwa mwezi guno. Buli lunaku lw'ofunyeewo oba lunch time ng'osobola okudduka n'ofunawo essaawa emu ekumala. Batuuka ne bakoowa ne batuuka ne bawulira nga baweddemu amaanyi ne mu combat Katonda arestoringa abantu wabawo okwambazibwa ekisa wabawo okwambazibwa amafuta wabawo okwambazibwa spiritual equipments Katonda equipping abantu not only with anointing but also with the right mindset Katonda awa abantu endowooza empya nga bayinza bakatonda boogera wabawo omwoyo wa Katonda atambula mu kkuŋŋaaniro ly'abatuukirivu wabawo ekisa kya Katonda kyayiwa okuva mu panels eza leadership abakulembeze baffe bataata baffe ne bamama baffe mu Kristo bwe boogera eri omubiri gwa Kristo. Omusumba Kasanka akunze abantu obutasubwa mu kisa guno gwa kombati ng'ategeeza nti omutume wa Kristo buli walanga ekintu ekifaananako bwe kityo omanya bumanya nti eddoboozi liba livudde eri Katonda. So combat man Katonda yamututeerawo nga omuzadde as an eye opener but also as a trumpet. He's a lifter of generations but he's also an insider. Buli mawulira instruction okuva eri Katonda kuba Katonda atambulira mu leaderships. Katonda ayogera n'abakulembeze n'abazadde ne boogera n'omubiri gwa Kristo ne boogera ne government. He's not just a leader in the Christian body but he's also a leader, he's a father in the land. Titaita representing abalokole bokka naye n'abatali balokole. So ekigambo kyonna Katonda kye yamuwanga bwe yamugamba omwaka guno they will know that I am Jehovah. Guno omwaka gwa Katonda kulaga maanyi ge kulaga bwesigwa bwe. I believe in the word of the presiding apostle 100%. He's a father to fathers, he's a leader to leaders. Buli kyayogedde tugoberere eddoboozi ly'ekkondeere kulamba ffe temulisigala ekyekimesa. Musumba Sam yawadde nga ye ebimu ku bintu by'asuubira mwezi guno ogwa kombati n'ategeeza nti ye ng'omuntu agwesunze ennyo bw'atyo n'akubiriza bannayuganda nabo obutasubwa mu kisa guno. Gwe mwezi ogubeeramu restoration, omwezi ogubeeramu healing, omwezi ogubeeramu revival, omwezi ogubeeramu breakthroughs, omwezi ogubeeramu ebintu bingi Katonda byakola. Abagumba bafuniramu ebyamagero, abalwadde bawoneramu, abaanafu bambala amaanyi, mubaamu okusomesa okw'ekigambo, abantu abadde baweddemu amaanyi ne baddamu amaanyi, mubaamu okunywezebwa. Njagala okubaaniriza mu mwezi guno gwonna buli lunaku lwa wiiki wano ku Victory Christian Center mu Ndeeba. Combat month n'olwokutaano ekiro wabirayo okusaba abasajja ba Katonda abaweereza buli tukyeyongera n'emboozi yaffe eya kombati nga tukyakuleetera abasumba ab'enjawulo n'abantu bennyini abazze nga baganyulwa mwezi guno ogwa kombati wano ku Victory Christian Center mu Ndeeba. Gambera nga nsaba naawe Katonda agabudde omulabe waffe mu ngalo zaffe buli kikutabanyanga weebase buli yalyanga whoever ate Eve, nga kyayayanira that is what he had before. n'ayisa abaasooka And he passed the ones that went power. first. MARTINBBOSA KALYESUBULA, Dream TV, Combat Month 2024.